Musaza Kyaddondo amagye ne poliisi biyiriddwa mu katale ak'ewandegeya ya mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala okutangira abasuubuzi okwekalakaasa nga bawakanya Kampala Capital City Authority okulwisaawo okulondesa obukulembeze bwe baagala. Omusasi waffe Munnabuddu Sharif Lukenge kalukuviire ku ntono. Olwaleero abasuubuzi mu butale obutali bwe mu kibuga Kampala gamba okuli Wandegeya, okuli Usafi, okuli Nakasero n'obutale obulala bubadde n'essuubi olwaleero nti bunaalonda abakulembeze abajja oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga lino Uganda Gen. Yoweri Tibuhaburwa Kaguta Museveni okuwa KCCA emyezi gyali esatu okwekenneenya obukulembeze bw'obutale n'okuteekateeka ate bannaffe abasuubuzi okwerondera abakulembeze wabula olwayo tekisobose. Amagye ne poliisi okuyibwa katale ak'ewandegeya balowoozezza nti abasuubuzi olwaleero bagenda kubukereza nkokola okulonda abakulembeze baabwe. Wabula abasuubuzi batugambye nti ate abakwata mmundu abayiriddwa ku katale kaabwe balemesezza abasuubuzi oba bakasitoma okujja okubagulako emmaali ne bagamba nti babadde n'essuubi nti era olwaleero babadde bagenda okukuba akalulu naye ekibabuuseeko ate okukeera okubayira abakwata mmundu. Sabati era omusuubuzi w'omukatale k'ewandegeya tuvuddeyo nnyo okulaga gavumenti ekifaananyi ekiri mu butale naye gavumenti tetufuddeeko yadde olunaku n'olumu yadde okutuwa chance nekkiriza neteekinga ova obutale bwayo n'esobola okukola ki okukkirizisa abasuubuzi balonda abakulembeze baabwe bakola ki be baagala. Olunaku lwaleero bw'oba otunuulidde emidaala mu katale kaffe tewali bantu bazze kugula ate tewali bantu bazze kukola batidde lwa poliisi n'amagye ebiyiriddwa mu bungi katale kaffe ak'ewandegeya. Twagala omusuubuzi yerondere omuntu gw'ayagala y'aba amukulembera so si bo kutusibako ebyabwe bakola ki bye baagala. Katusibaako bakulembeze be tutayagala. Pulezidenti Museveni yagamba abawadde emyezi esatu deni emyezi esatu giweddeko leero twagala mu ddembe abakwate abajemu kesi seetekinge over okutuusa tunalonda obukulembeze bwetweyagalira. Emiryango gyonna egiyingira kano akatale ak'ewandegeya gyonna gyetooloddwa abakwata mmundu nga n'ebweru emmotoka zikabangali kwebali batudde okulaba ng'embeera ate teva mu nteeko. Ku lwakinaana mu munaana akatonyeze 8 y'obujajja lwasamayinja nze Munnabuddu Lukenge Sharif wano ku katale ewandegeya mu Kampala. Ate Musaza Mawogola Entiisa ebuutikidde abatuuze ku kyalo Nkoma mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti ey'Ssembabule omusajja omupakasi bw'akkakkanye ku mupakasi munne n'amukuba emiggo ku mutwe n'agwa n'afa. Bino bizzeewo nga bibadde mu maka ga nnannyini ffaamu mw'abadde bakola ategeerekeseeko ery'abaguma ku kyalo Nkoma ng'omupakasi ategeerekeseeko ery'amagulu yafunye obutakkaanya ne munne ategeerekeseeko eryopiyo n'amukuba emiggo ku mutwe oli n'afa. Okusinziira ku nnyini ntebe w'ekitundu kino Ssemugenyi Gonzaga Magulu olwakubye munne n'alaba ng'agudde teyeenyeenya yekwe kumalamu omusulo. Ssemugenyi agambye nti omugenzi opiyo yava mu disitulikiti ey'e Moroto ate Magulu ewaabwe temanyiddwa bulungi ngero n'asabye bannannyini ffaamu beewala okukozesanga abantu be batajjeeko bibogerako kubanga bakizudde ng'abantu abakweka ebibogerako be basinga okwenyigira mu bikolwa ebibi. Ekikangabwa wano ku kyalo kyaffe omukozi bw'akubye mukozi munne n'afa kintu kino nga ekyalo kyatulese wala era njagala okusaba abakozesa naddala nga tonnaba kuwandiika mukozi kubeera mukozi w'okufaamu mubuuze gy'ava ebimwogerako ate bw'aba tabiyina era akubuulize gy'ava ofune ekitabo omuwandiise kubanga kati ekizibu kye twasanze omukozi gwe baakubye tetumanyi ddala mu disitulikiti gy'abadde agamba nti ye Moroto gy'ava naye gombolola omuluka ekyalo ab'oluganda lwe nga situbamanyi kubanga eno yajja dda naabeera ino mungaakoledde ebbanga ddene mu bitundu by'eno eri yavaayo ng'emyaka gyemabe ate nga kyekimu n'okuwona era yakubye era oba eyasse naye yajja dda teyabuulirako ku mukama we ewaffe gindi abazadde bange be bano baganda bange be bano era bwe nfuna ekizibu mutandikira wa kati nekifuna ekizibu ekyo. Poliisi y'ekyabinga ekulembeddwamu afande muumuze eyitiddwa n'etuuka mu kifo kino opiyo we bamuttidde era naye oluvannyuma eyise ginnaayo ey'Ssembabule n'etwala omulambo mu ggwanika ery'eddwaliro Ssembabule nga bwe bagenda mu maaso n'okunoonya Magulu yonna gye yeekukumye. Musaza Singa abakulembeze b'e Kassanda bawanjagidde gavumenti ebayambe ku basiga nsimbi abalina okusima zaabu abatalabikako. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu katuwe ebikirawo. Abasiga nsimbi abaweebwa ebirombe bya zaabu mu disitulikiti y'e Kassanda abatalabikako batadde ku bunkenke abakulembeze mu kitundu kino ne batuuka n'okuwanjagirwa minisitule evunaanyizibwa ku by'obugagga eby'omu ttaka okuvaayo ebataase. Kino kiddiridde abantu bonna abaali bakolera mu birombe bya zaabu mu kitundu kino ekya disitulikiti y'e Kassanda naddala mu kirombe ky'ekisiita
okulagirwa ne bagobwayo mwezi ogwo 11 omwaka oguwedde bonna ne bavaayo nga bayina essuubi nti ebirombe bino bigenda ttwalibwa abasiga nsimbi batandika okuyiikuula zaabu bamuggyemu ensimbi abatalabikako ne gye buli eno. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti ye Kassanda Fiebe Namulindwa ategeezezza nti embeera eno batadde ku bunkenke nti kubanga ekirombe kino kyereere nga kya bulabe nnyo eri abatuuze mu kitundu kino nti kiyinza okwekwekamu abakyamu ne balyoka batandika okutigomya ekitundu kino. Annyonnyodde nti ng'oggyeko okuba ekyobulabe naye ne disitulikiti wamu ne gavumenti erimu kufiirizibwa mu kiseera kino nti kubanga talina munwe gwa nnusu gw'ejja mu kirombe kino ekya zaabu ekintu kyagambye nti bafiirizibwa nga gavumenti weewate kwe kuwanjagira abakulu mu gavumenti bakolewo nti kye bakola mu bwangu ddala abasiga nsimbi bano batwale ekirombe kyabwe. Tukubiriza ministry tuyambe kwatagane ne ba shareholders kubanga ishu gye tumanyi is that shareholders baganye okukola ki okwatagana kubanga emabega batugamba bali baagala kozesa kisiita balina bye balina license naye kati ate saawa zino ekirombe kiri vacant ate tetulaba muntu akola ki ajja. So kistraininze force yaffe gye tulina ku ground in terms of logistics. So tukubiriza ministry wamu ne president tumutegeeza mbu kisiita directive gye yatuwa abantu baagenda naye kati saawa zino tutagisa okwasaganya ba shareholders mechanization president gye yagamba babenga bajja kola. Challenge tulina izatungabolabye kisiita nene nnyo ate force kati egenze ekola ki tugenze tugikendeezaako kubanga mabiga ko initially twaina force ya almost abantu 10-15 abantu yamba ko katuba scaling ze down kitegeza tugenda funa okubanga basobola okupatrolling ekitundu kino kigenda kuba challenging. Sebofu bana ba kinto CBS FM esingo. Musaza Gombo mubaka wa president mu district ye Gomba Dan Muganga asabye abatuuze mu kitundu ekyo bamuwama ulire agakwata ku bantu abasusse okukandula waya ez'amasannyalaze okuva ku bikondo by'amasannyalaze. RDC Dan Muganga agambye nti naye asobeddwa olw'ababbi abasusse abagenda nga basala waya z'amasannyalaze n'ebintu ebirala kyagambye nti kizizza nnyo emabega enteekateeka za gavumenti ez'okubunyisa amasannyalaze mu byalo by'e Gomba. RDC waviriddeyo nga obubbi kumpi bubunyisa buli byalo ebiri mu Gomba nga eno batwala waya z'amasannyalaze ze bakandula ku bikondo byazo nga ne wamu gabateganatandika kwaka. Ababbi batwala waya z'amasannyalaze n'ebikozesebwa ebirala nga kigambibwa nti bano bakozesa motokolo webamaliriza okusalawo waya ne bapakira mu motoka ng'era ebitundu ebisinze okubibwamu waya z'amasannyalaze kuliko ebyalo by'omuluka gw'eggolola Mpenja ng'eri balya Tababinzi ebyalo by'omuluka gwe Mawuuki wamu ne Bulwadda Mugombola ye Kabulasoke omuluka gw'Empunge Mamba na Mabeya n'ebitundu ebirala. RDC Muganga Dani atebereza nti abeenyigidde mu bubbi buno bandibanga baali bakozi mu kitongole ky'ebyamasannyalaze kyokka ne bagobwa ku mirimu era asabye bannaggomba bamuwa amawulire ku bantu abo. Abatuuze omulimu gwabwe kwe kutuwa amawulire babamanyi abantu ababikola muberamu ba technicians muberamu abaana babeera n'obusawo obulakisaka ku mabega nga balina bu school driver muberamu abakozi ababeera nga bali bakolera ng'ebitongole ebyo ebyamasannyalaze kati bwe babagoba ate ne bataninga kubanga bo bamanyi katale kali luddawa babitwalawa. Abatuuze ffe kye tubasaba kwe kubeera bakalabalaba ate ne batuwa n'amawulire amatuufu ne tulyoka tukora omulimu ogw'okulaba nti tuzzaako anga contractor era naddala Mugomba East abadde ali kumpi okumala omulimu guno naye kati ate bano abasala emiti already gy'amaze okuteekako ne waya ate batuzzaayo emabega. Musaza Buddu ekitongole ekivunaanyizibwa ku bungi bw'abantu ekya National Population Council nga kiri wansi wa ministry y'ebyensimbi n'enkulaakulana kibangudde abakulembeze mu disitulikiti y'Bukomansimbi ku ngeri y'okukendeeza omuwendo gw'abaana abazaala nga tebanneetuuka n'akabi akali ku bungi bw'abantu abatali bateekereteekere. Okusinziira ku National Planning Population Council we gunaatuukira omwaka 2004 nga bannayuganda bali obukadde 7,400 ate nga 2005 bajja kuba bali obukadde 8,650 tunaatuukira mu mwaka ogwo. Betty Kyaddondo omukungu okuva mu National Population Council asinzidde ku kitebe kya disitulikiti ey'e Bukomansimbi mu kubangula abakulembeze ku nnambika empya ya National Population Policy 2020 n'ategeeza nti kizingamiza enkulaakulana ya Uganda be bantu abangi abatali bateekereteekere. Abaana abato bano okubabeezaawo tulina okubalabirira kati abo abantu abato n'abakula abakola baba balina okulabirira omudidi gw'abo abaana abangi
Norecho kino kitulemesa oba kiremesa ensi yaffe okukulaakulana. Era nga kye tusabye abakulembeze ba district kulaba nti tugezaako nnyo okuteekawo embeera enetuyamba okulaba nti tukyusa obungi bw'abaana bakendeere so ate tufune abo abantu abakola babe nga be basinga obungi tube nga abakola tusobole okutereka okweterekerawo ku kasente n'okuteeka sente mu investment. Omutaka Kawula Frank Lwemba nga yavunaanyizibwa ku kukuuma engoma Mujaguzo asabye akakiiko akavunaanyizibwa ku byobuwangwa mu Lukiiko lwa Buganda olukulu okuteekawo omutemu ogulabirira embiri okuli olwa Mujaguzo ne Nnamanyonyi okulaba nga bazibeezaawo bulungi wamu n'abantu abazivunaanyizibwako. Omutaka Kawula bino abitegeezezza akakiiko ak'ebyobuwangwa n'ennono mu Lukiiko lwa Buganda mu kaweefube gwe kalimu okutumbula ebifo ebyobuwangwa nga bayita mu kubirambula okulaba emirimu egikoleddwa wamu n'ebyetaaga okukola basobola okubiteesaako nga bazzeewo mu Lukiiko lwa Buganda olukulu. Omutaka Kawula agamba nti weetaagawo omutemwa ogulabirira olubiri lwa Mujaguzo kiyambeko emirimu okutambula obulungi n'okuddaabiriza ennyumba ezirimu. Mu ngeri y'emu Omutaka Kawula asabye akakiiko kalagire ekitongole ky'Obwakabaka ekya Buganda Land Board okuddamu buto okupima ettaka okutudde olubiri luno olwa Mujaguzo okusobola okulitangira bannakigwanyizi okulisaatuukirako nga bano be beenoonyeza ebyabwe ng'ettaka eryali erya yiika 40 kati bateebereza nti lyandiba nga lisigaddeko yiika 2 zokka. Kalo nali nyakuliraba kitunzi mu kitongole kya Buganda Heritage and Tourism Board alambuza akakiiko ennyanja ya Kabaka era bababuulidde nti balina enteekateeka ey'okulaakulanya ennyanja ya Kabaka wabula basanze okusoomoozebwa olw'abantu abeetoolodde ennyanja eno ate okugiteekamu emidumu gya kazambi. Akakiiko kano kakulembeddwa munyini ntebe waako mu Lukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Kisuule Geoffrey era ng'olwaleero kaakulambula ebifo ebyobuwangwa okuli Mujaguzo, ennyanja ya Kabaka, olubiri, Kasubi ne Naggalabi Buddo. Bannaffe amawulire agavudde ebitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.